kubite FM katugende ko mu Endobeso mangu bangu wano tulabe. Sebo. Yeah, yeah, Sebo. Nzeba mpita mkunja wa Beat FM mwondobe so wangambi enti ukubile ko. Mkunja jewa yuko Sebo. Kale Sebo. Wakati. Bade kenja kalo kuga amba. Kwaande jina mkazi wange. Mkazi wange wamita zamu. Mbu agenda. Yansama usente mbu agenda buweru nenzi muwa. Na ama ati ya mazari na kusatu na wako mao kadi Simanyi storage ya nimba na kusatu na wako mao kadi jenja gano kumanya ya agendo mayaria nziva katoka kasobe nyonyi ya jiri njaguwa muwele kira kwe ya poti asa muwele kira njenda muwa muwe sende nga ya kugambi agenda buwe lukolachi ya lama adi agenda kukubachi yeyo ni ya mazari na kusatu obate ya agenda ani nage chenja galo ukumanya haba kazi wagezi yako kuma kumutwe nae katikuwe ya gala kumanyachi ya gala kumanya chufu ya agenda obate ya agenda ya leo kaya lea gala kumunzi babubi kubeni na kusatu mungu wa genzo kubeni jeroenza chukubi ya na kusatu kari bera kukusimu tobu vako kari sir omukazi mamuitani mamuita zamo kari bera kutobu vako Ali kubite FM chitabuli chyo muzike chisinga banafe abamirinda tumunywe bulololeza kunyonta nywa mirinda kakati ategwe wamanyo agakunkumuka wamanyo agaluma aganyenyera amanyo senyesa chibaita Pepsodent. Abantu babula yatakwate Hello Zam Wanje Gwe oliotia Nzo oliotia nyono Anze watu weyampadde simu yonti nkukubireko naye ngezeza kubeda nani njigezako nga teriko mgonja gazachi anti waduwa mkwano gwari yeyo Dubai yeya jimpade na ngambi ankukubileko na yenga ambade nga njikubilako banga njikubako nga teriko kachwa wado gambache iye mkwano gwanganyo ya kode namba alia Omuwala muwavu wavu watu muwavu mweru munene bwati wa figa chovola besimu yo Mbadde nganji kubanga ngangezako nga teriko ngangezako era guno mukisa gunkutte bukwasi nenji sangako anti Mbadde Sirimu niwoza chovola bange Mbadde teitamu Mbadde tolimu Mbadde Sirimu wali watambula mu naina tambula mu kokatine kaka ngo Mbadde ogambate andi kakati che ngamba ayabadde agamba nti eri yomulimu gwe yakufunidde okikakasa ente eri yomulimu naye nga ngambye ze nkuwe sente zonna bona tuke eri nokola mulijja kufuna engeri gye mukikolamu nga muli naye munzirize sente zange banange nga ate ogwo guba mukisa gwamanya kakati ngamba tupena kola tutya anti kakati olwo tukoze tuti anti kakati obadde wakadda kakati ate okuddayo oba tobiriiko oba anange Mbadde nakadda ate kati okuddayo anti kakati ye agamba buli kimu ffe tuba tukikola ogende kakati awo bwe simanyi nakumanya kale sandiganye naye obuzibu bwe buli namaye nakuzaali ssatu mukugenda kwange nga bwe nkugambye nti nali natambulamu twatuuka bulungi nnyo ku airport ne batukebera mu kutukebera nze bagenda okukizuula nga ndi mulwadde ne bangamba sobola kukola ti
nebantika nebankomyawo oba mala okukizula nti ndi mulwadde nebantika nebankomyawo Hey, kakati oli free by next week okubeera nga ogenze wakibatitobose kibatitobose nga obuzibu bwange mbugandi bantika lwabulwadde lwabulwadde kale njja kuddamu kubire naye sikutegedde naye sikutegedde ojja kuntegeera kale enza nye sebo kati gwerinda simu yange kale sebo naye enza nye sebo kale katubikoleko kale kitalo Tuli mu buzibu mabere Allah atuyambe bano mugumba agamera femu chintabuli cho muziki ekisinga nakachwa ndi nozo uli Endobeso mboli de te agenda lwa nsonge yu wa manga agenda lwa nsonge yu wa guru chitalo Endobeso mjuri de wa mamu mutesa mutia mchala te agenda bagendo mukibira nga mulwadde lwadde ne bagamba wetogenda mwali omuwala bambi yalabye ekigambo kuli nyanyonyo joko late n'otakola ne bakutikane bakuzaayo obulumi abo mbuulirira ddala mukawompu mwennyini bakalanye wadiya amina na baled bay kubite FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga nze kiyimba toni ndiramu ku mwala bukakate ne wafe masaka banaye sene erimu ebizibu oba biriggwa ddi kakati omusajja ekirungi ategedde amazima omuntu omukyala mulwadde waba yabeera naye nga teyeekebeza agende yeekebeze wasanga nga naye mulwadde atandikira eddagala naye nga bambi omukyala alabika teyali mu byayi nti oba yamubba kasente kibi nnyo omoneka kwaweraze muuku oyo kablaza bwaba yakebeza maaso nga yali enjere eyiye basime ne mugamba dduke yeekebeze nga bukyali eddagala bw'olitandika nga bukyali toyisibwa bubi nnyo si enkomerero y'ensi ebyogera nga si yeggwa kirimu ndyamuti nakatomwebala okuweereza kaakati bwe banaamutikka obulwadde nga buwona oyo omusajja baamukuula bambi bwe batya abakyala mwebala okuweereza oba bulwadde ki obwo bwatayogedde kyeka bwe banaamutikka nga buwona mwebala okuweereza kwano bambi omuwala nga alabye kasita omulenzi ategedde nti nno balwadde kyabaakola yeetandikira eddagala bambi ye muwala mulwadde maama Fadi ku lukuli roodi Bye.